gamba mukadde wa mama Fina kubanga yabeera n'aba banene. Naye munnange okimanyi nti buli muntu obulamu bwe bwa muwendo. Bwe batemula abantu ripoti minisita Furuma kituluma fenna fenna. Omanyi nga bwe kiruma bukyanga batemula muganda waffe Kigundu ripoti tefulumanga ate nga baabatemula munnange bwe mukolera. So ebyo bye twagala okukyusa mu nsi yaffe tulabe nga tweyagala. Asira umula mirembe munnange mu mbeera eyo yonna ozanye paati yo tuliddemu mwolo gwe lukwe, tuliddemu kamo kya lukwe, tuliddemu geto lukwe, tuliddemu fera odibwe lukwe, ofudde otweyagaliramu naffe nga tukweyagaliramu. Mukama akulumuze mirembe taata, maama, famire yonna Mukama abagumye, tetukyagenda maaso n'okumala okukyusa eggwanga lyaffe.